olwaleero njagala kwogerako n'abantu ng'olina ekintu kyo kye baakubbako naye ng'ogezezzaako kikomyawo kigaanye. Baakubbako omukisa gw'obugagga, oli yakulaba nga olina omukisa gwa ssente n'asalawo n'agukyusa n'agutwala gwe n'akwambaza ekipali. Oli yakulaba ng'oliko omukisa gw'obufumbo kyokka nga ye tagulina n'asalawo akwambaza ekipali ky'obutafumbirwa ye n'atwala omukisa gwe gw'obufumbo. Singa wafumbirwa dda ye ali eri mu mukisa gwe yafumbirwa yeeyagala. Okimanyi nti omukisa gwo oba kyonna kye yakubbako kisobola okumuzitoowerera, kisobola omuzitoowerera n'akita n'akisesema n'akiwandula. Olwayo munzikirize tugenda kufuna ku lugambo olw'omwoyo. Olugambo olw'omubiri tulufunye, gundi yakubye gundi, gundi yabbye gundi. Kaakati leo katulye ku lugambo nga tuliisa mwoyo, tubeeko olutalo olw'omwoyo lwe tulwana. Abantu bali bali mikisa gyaffe beeyagala. Oti wabeerawo omukisa oguba gujja ng'olabira ddala mukisa guliko akasente, ebintu ne bigootaana ku last moment ne bifa, naye omukisa ogwo guba gubawunsinze nga gugenze wooli eyakyusa omukisa gwo. Era ogenda okuwulira gundi yaguze emmotoka, gweno wafiiriddwa kyokka oli ye yaguze emmotoka. Gweno wafiiriddwa oli ye alina kye yafunye, yaguze ettaka. Buli omukisa oguba gujja olw'okuba yakyusa omukisa gwo ogulabako nga gujja, naye emitu ne bifa mu kadakiika akasembayo. Omukisa gwo guba gubawunsinze nga gugenze ewaani ewooli, kubanga ye yakyusa kyonna ky'olina okubeera era ky'olina okufuna mu bulamu y'alina okkifuna. Kati oba obadde okyebase mukwano ke kaseera tuzuukuke. Tugenda kulaba nga jjajjaffe Ibulayimu we tusoma mu Lubereberye essuula ey'12, jjajjaffe Ibulayimu yali nga Falaawo atutte mukyala we Saala. Tetujja kusoma lugero lwonna naye tugenda kusomako katono. Yali atutte mukyala we Saala kubeera Ibulayimu yali agambye Saala nti munnange bano bajja kunzita. Wulira, Ibulayimu yagamba Saala nti Falaawo bajja kunzita we banaamanya nti oli mukazi wange, naye bwe bakubuuza nti oli mukazi wange bagambe nti oli mwannyinaze. So kati buli muntu yenna eyeegwanyiza ekiky'okukitwala alina okukutta. Tagenda kukutta oluusi mu buliwo akuttire ddala, abalala akutta completely n'ofa ye n'asigala mu mukisa gwo n'agutuulamu nga gwakugjeewo. Kati abalala akutta mu nsi ey'omwoyo n'akusiraanya asobole okubeera n'ekikyo. Naye olw'okuba nti jjajjaffe Ibulayimu yali muweereza wa Katonda, yali muwulize wa Katonda, ng'atambula mu butukuvu n'obutuukirivu era ng'awulira eddoboozi lya Mukama. Mukama mwennyini yalwanirira Ibulayimu n'azitoowereza Falaawo. Yaleeta ku Falaawo ekibonyoobonyo n'abonyaabonya oli na buli muntu yenna eyali mu gundi ya Falaawo n'abonaabona. Falaawo n'akitegeera nti omuntu gwe nnina aliko baawe. Saala yazitoowerera Falaawo. Falaawo n'asesema Saala n'amuddiza yali alina okuba nnyini ye, n'amugamba lwaki tewaŋŋamba ti ono mukyala wo. Kati olwaleero gwalaba vidiyo eno, njagala buli muntu yenna eyakyusa omukisa gwe muzitoowerere nga Falaawo bwe yazitoowererwa Saala n'amusesema n'amuddiza nnyini ye. Buli eyakyusa omukisa gwe ogw'obugagga nsaba gumuzitoowerere. Buli eyakyusa omukisa gwe ogw'obufumbo nsaba gumuzitoowerere gukomewo gy'oli. Katusomeyeko ku lunyiriri luno. Tugenda kusoma mu Genesis lwe Lubereberye essuula ey'12. Tugenda kusomawo tulabe. Okay. Ewaawo katutandikire ku nnyiriri olusooka. Lubereberye essuula ey'12 olunyiriri olusooka lugambe bwe luti. Awo Mukama n'agamba Ibulayimu nti, va mu nsi yannyo era awali ekika kyo n'ennyumba ya kitaawo oyingire mu nsi gye ndikulaga. Olwokubiri lugambye bwe luti. Nange ndikufuula eggwanga eddene era nnaakuwanga omukisa era nnaakuzanga erinnya lyo era beeranga mukisa ggwe. Owulira,
olwokusatu n'abawanga omukisa abanaakusabiranga ggwe omukisa n'oyo anaakukolimiranga n'amukolimiranga nze ne mu ggwe ebika byonna eby'omu nsi mwe biriweerwa omukisa. Katusooke tukomaawo. Buli muntu yenna ali ku nsi Mukama yakuwa omukisa. Toli wa kipali. Mulimu famire ezimu nga zonna zaali zirina okuba n'omukisa, nga buli muntu mu famire yalina okuba n'omukisa, naye olw'okuba nti bo balina bye baakola ne boonoona Katonda n'abaleetako ekikolimo, kati famire ezo zikula ng'omukisa gw'obufumbo tewali. Bw'ogwa ku muntu ava mu famire eyo n'alaba nga ggwe olina omukisa gw'obufumbo, agenda kugukyusa akuwa ekyo ky'alina ekipali, ye atwale omukisa ogugwo. Mulimu famire abakola ebikolobero bajjajja eyo tulaba nti ekikolimo kitambulira ku mirembe ena. Kati naawe ozaaliddwa ku mulembe ogwo ogw'obwavu kubanga Mukama yakolimira famire ezo. Kati n'ogwa ku muntu oyo atalina mukisa gwa bugagga n'asanga ggwe alina omukisa gw'obugagga, kkiriza gaana. Bw'amala otegeera ekiri ku bulamu bwo agenda kukyusa omukisa ogwo. Bagenda ne baloga ne baleeta amadagala ne bakuloga ne bakuggyako omukisa ogwo, gwe ne bakwambaza kino kyabadde alina ekipali ky'obwavu n'akikwambaza, takuleka ng'oli mukalu. Ozaaliddwa mu famire bamanyi Katonda. Ozaaliddwa nawe kennyini ng'omuntu otambulira mutukuvu n'obutuukirivu, naye ekipali ky'obwavu ky'olina bw'ofuna akakadde we katamala kuggwa mu nsawo tosobola kuddamu kukwata yadde 10. Bw'ofuna emitwalo 3 we gatamala kuggwawo tosobola kuddamu kufuna wadde 10. Ekyo si ky'olina okuba. Mukama yakuwa omukisa kubanga otambudde bulungi naye omukisa gwe yakuwa waliwo eyagukubbako. Olwaleero olina okukomyawo omukisa gwo. Eyagubba gwe muzitoowerere. Mukama yeebazibwe. Luno olunyiriri lwe mbadde nsinga okwetaaga wano wali tuyitira obuyitizi. Nsinga okwetaaga olunyiriri olw'ekkumi n'olw'ekkumi n'olumu. Tugenda kusomawo twongere okukako wansi awo. Olw'ekkumi lugambye nti ne wagwa enjala mu nsi, Ibulayimu n'aserengeta mu Misiri okutuula omwo kubanga enjala yali nnyingi mu nsi. Awo bwe yali ng'anaatera okuyingira mu Misiri, n'alyoka agamba Saala mukazi we nti, laba, mmanyi nga gw'oli mukazi mulungi okutunuulira. Olw'ekkumi lugambe bwe luti, kale Abamisiri bwe balikulaba kye baliva boogera nti oyo mukazi we, era balinzita nze, naye ggwe balikuwonya mulamu. Olw'ekkumi oyogeranga nkwegayiridde nga gw'oli mwannyinaze, ndyoke ndabe ebirungi ku bubwo n'obulamu bwange buwone ku lulwo. Ono Falaawo bwe yakulabanga n'omukazi omulungi ng'alina okukutta atwale omukazi wo. Bwe tukizza mu nsi ey'obuliwo, Bafalaawo beebo boolaba abalogo nga ye bw'akulaba n'akalungi alina okukuloga akakuggyeko gw'akusiraanyi. Okiwulira ekintu ekyo? Kati gwe ddaawo ozembeye. Kale olw'ekkumi lugambye nti awo Ibulayimu bwe yamala okuyingira mu Misiri, Abamisiri ne balaba omukazi nga mulungi nnyo. Weewaawo anti oluganda amiina. Weewaawo olw'ekkumi nti n'abakungu ba Falaawo ne bamulaba, ne bamutendereza eri Falaawo, ne batwala omukazi mu nnyumba ya Falaawo. Okitegeera? Baamutwala. Kati bw'onoosoma waawo okukka wansi awo, Falaawo yamala okutwala mukazi wa Ibulayimu, akutte ku mukazi w'omusajja wa Katonda, akutte ku mukazi w'omuweereza wa Katonda. Ekyaddako Mukama n'alyoka abonyaabonya Falaawo ku lunyiriri lw'ekkumi. Mukama n'alyoka abonyaabonya Falaawo n'ennyumba ye n'ebibonoobono ebikulu lwa Salaayi mukazi wa Ibulayimu. Olwaleero buli eyatwala omukisa gwo Mukama amuwonyebonye mpaka ng'aguzizza. Buli alina kye yakuggyako kyonna Mukama kye yakutonda nakyo
n'akusiraanya Mukama leka amubonyebonye mpaka ng'akomezzaawo kye yakubbako mpaka ng'akitadde. Tuve mu kwebaka, tuve mu kuzembeya. Watandika oyina omukisa nga buli kyokwatako kikola bulungi nnyo nga ne bw'okola ka bizinesi katono ofuna ssente. Naye kati byonna byafa okeera ku makya ku bizinesi nga tolina ne kimu kyofunayo. Mwe mudde mu kwebaka. Kale katusome olunyiri lwaffe olw'18 lugambe bwe luti Falaawo n'ayita Ibulayimu n'ayogera nti kino kiki kyonkoze? Kiki ekyakulobera okumbuulira nga ye mukazi wo? Okitegeera, Mukama bwe yamala okubonyaabonya Falaawo yaddayo n'ayita Ibulayimu n'amugamba lwaki tewaŋŋamba nti ono mukazi wo? Naye jjukira nti Ibulayimu aba mu kwogera luli, aba waakwogera luli nti ono mukazi wange, baali bagenda kumutta basigaze omukazi. N'olwokuba nti Ibulayimu yamanya nti nina Katonda ajja kulwanirira omukazi wange, Mukama ajja kunnwalira. Mukazi gwe musajja gwe ddayo mu maaso ga Mukama omugambe taata nnwanirira. Buli ekyali kirina okuba ekyange taata, leka abaakitwala kibazitoowerere bakizze. Kubanga gwe tosobola oli mulokole walokoka tokyasobola kuloga. Ate omuliro teguzikiza muliro wabula gwongera kubumbujja. Olw'okuba nti walokoka genda mu maaso ga Mukama omugambe taata nange neekakasa nga nalina omukisa naye gwagenda. Eyagutwala leka gumuzitoowerere. Ibulayimu teyatya kubanga yakimanya. Tulaba nga Falaawo Mukama yabonyaabonya Falaawo n'amubonyaabonya n'ab'ennyumba ye bonna mpaka luyamanya ng'ekimubonyaabonyesa ekimukubisa ye mukazi gw'alina atali wuwe. Falaawo n'agamba Ibulayimu kwata mukazi wo n'ebyammwe byonna mugende. Kati olwaleero buli eyakusiba ng'atuta omukisa gwo leka atuuke okugamba nkutadde n'ebintu byo bitwale. Leero naze kubuulira njiri siri mu lugambo. Kankuwa olugambo lw'emmere y'omwoyo. Oyo eyakuggyako ekikyo kyonna leka kimuzitoowerere. Woolyawo omusajja gwe oba mukyala gwe kaabira Mukama omugambe Mukama gw'omanyi kye wali weewulira. Okiwulira muli nga wali mukyala wa mukisa era wali okirowoozezaako, naye waliwo eyajjawo awo, waliwo Falaawo eyajjawo n'akuggyako ekyo. Waliwo Omumisiri eyajja n'akwambulako ekyo kye walina n'akitwala, ali eyo akikoleramu ssente empya n'enkadde. Bwe buba bufumbo ali eyo mu bufumbo yeeyagala. Ye yalina kubeera eri nga si mufumbo abonaabona n'obulamu kubanga famire zaabwe ziriko ebikolimo. Nga naye yeetaga kaabira Mukama ye nga ye amuggyeyo nga kaana kambaata amuyamba amukwate kamusumulule. Naye ye yasalawo abba ekikyo. Singa oli mu bufumbo kati, singa oli mu nsi gy'oweegomba okugendamu, naye waliwo eyakulaba ng'oliko omukisa gw'okutambula, oliko amagenda amalungi nnyo n'asalawo agakyuse. Kati ye ali mu Amerika, ali mu Europe, gw'oli ludda woli Uganda n'ezokutwala e Saudi tozirina. Wagezaako n'ebye Saudi ne bigaana, n'ogezaako Dubai ne wagaana, naye nga walina kuba mu Amerika kati yali mu kifo kyo gy'ali. There are many people abali mu mukisa ogutali gwabwe. N'abo abalina olwedda ogwabwe naye nga bagenda bakuŋŋaanya ogwa buli muntu. Kati gwe omukyala eyeegattagatta mukwano. Mukwano gwange gwakyasumula sikaati. Oli ajja n'ekigendera kya kwambulako akakisa koolina olumala okwebakako ng'osigala kiwongo olumukisa nga gugenze. Nammwe abasajja nakyo kisoboka. Funa omukyala n'amanya ono omuntu wa mukisa, mukwano gwange n'agukwambula. Naye kaabirira Mukama omugambe Mukama, oyo Omumisiri oba mulogo oba ani oba wakika oba wa famire oba yali wa mukwano oba ku mirimu gye wagenda okola gye bakwambulira omukisa guno bakwambaza, ebyo byonna ebigattogatta ebikisakisa ebitalina mulamwa, mukwano gamba Mukama leka gubazitoowerere. Gamba Mukama omukisa gwange gubazitoowerere, bonna buli akyusa omukisa gwange gumuzitoowerere. Nga Falaawo
Saala bwe yamuzitoowerera n'amusesema n'abagamba twala mukazi wo na byonna ebyammwe mugende nabyo. Buli kyonna ekikyo alina okkuta ogende nakyo. Buli kyonna kye walina okuba nga kati yakirimu alina okukita okukivaamu ebintu bye bikuddire. Haleluya. Mukama bampeere nnyo omukisa. Nze mundeke nkome wano. Haleluya. Bwe ntandika okubuulira ekigambo mba mbuulira no mbeera mulalamukko. Musawa y'ekigambo mba mulalamukko. Haleluya. Weewaawo Mukama abampeere nnyo ddala omukisa. Nsaba musiibe bulungi era musule bulungi wonna wowangalira okubeera nga olaba vidiyo eno. Naye nsaba Mukama azitoowereza abalabe bo abo abakubbako byonna ebibyo nga nange mwendi buli eyabba ekyange olwaliro omukono gwa Mukama leka gumuzitoowerere akiveemu. Gw'olaba kubeera munnange nga otuuse ku mulimu gugenda kuwa ssente nnyingi. Omwezi gwennyini ng'omwezi guggwako n'oloota embwa ng'ekuluma engalo n'oloota emmese ng'ekuluma engalo. Mukisa gugenze buli ssente z'ofuna zigenda kuyita mu ngalo naye tolowooza nti zikuyita mu ngalo tezina gye zigenda. Ziddeewo oli eyakikola. Olunaku lw'osoose okufuna omusaala ku mulimu n'oloota nga waliwo akusikako ebbaasa gye bakuwadde bakusasudde omusaala gwo nate n'oloota nga waliwo akusikako ebbaasa eyo gye bakuwadde. Ogenda kukola ku mulimu nga bakusasula nga ssente zikuyita mu ngalo naye zigenda omukisa guddeewo oli. Gwe wano ofuna akakadde gwenda okuli oli yaguze kino abaye ssente yazijjawo nga gwe n'ezo zifunye ebizibu ziyiseewo. Baana ba Mukama muzuukuke. Abalokole bali eyo abakkiriza Katonda nga mubonaabona. Tomanyi kyakkola. Funa ekyawandiikibwa kye weesibako kireyiminga omukisa gwe buli yagubba gumuzitoowerere. Mukama bakumira nnyo bantu bange wabula mweraba. Amiina.